Muli bulungi. Mwebale nnyo okuwagira Ronald Mayinja. Olw'olugendo terubadde lwangu naye mwebale nnyo kuba bwe namusanga e London. First of all bwe yagenda natya. Naye bwe namusanga ne twogera. Era Mayinja w'oli webale kubeera muwulizi. Omanyi n'omuntu akuba engoma omukulu Naziri. Twanyumya emboozi. Emboozi eyo ngiraba era bannayuganda mwekubireko mu ngalo. Temulekerera bantu baffe. Temulekerera muntu yenna mu kintu kyonna. Kasita abaako ekigambo Uganda. Twewagire tukulakulanire wamu. Oba oli musobu oba oli mutuufu tugendere mu gaali ki. I love you so much. Respect. Thank you. Basema ne bajja mwebale nnyo mwebale okujja. Kampeko mu ngalo ezange naye munyambe mukubireko kubanga. Thank you so much. Mwebale nnyo mwebale ddala. Temumanyi kye munkoledde. Naye buli omu Mukama amuwa ky'asinga okwagala. Sikyababanja mwe mu manja. Ndabika nali nsiibudde ng'ekiseera tekinnatuuka. Naye munda ze kyabangambanga nti ddamu oyimbe. Baali bategeeza kye baali bagamba. Tweyongere ku ngalo. Obulumi buba bungi. Naye neebaza kasita muze. Akayimba kano ngenda kaweereza buli yali ayiseeko mu mbeera n'owulira ng'owanise. Waliwo akaseera ako otukira mu mbeera n'owulira ng'owanise. N'ogamba yes. Let me go. Siri mwogezi mulungi okuyimba kwange kusinga okwogera. Weewaawo. Let me sing. Kale tuwakanyuma. Ayogerako nange mumbulire by'ebiseera yange ky'osendowooza teweetula mukwano Mukama akumanyi weewuunye nze ekyamuga so buli kyekayita kyantuukako abantu balina akazibu agabanyika emitima ng'ate n'okugambako abalala kuba omulimu gw'ensi kusalanisaako nze nkugamba linda waliyo ekiseera Katonda bw'anyumiza abanyiiza abantu be. Nze nkugamba linda waliyo ekiseera Katonda bw'alifiisa abafiisa abantu be. Nze nkugamba linda waliyo ekiseera Katonda bw'aliwalana abawalana abantu be. Mukama yeebale ebikoze bibadde ebizibu naye kuba Katonda amaze okuyita. Bw'ofuna obuzibu owulira bino owulira bibi. Neebaza abantu nnyo weebale.
basanga mu kanisa jabano omutima omulungi ate sibuliwe bateekamu okomera jabano omutima omubi zabasinga kubenayamba bwe nali mu bizibu ate baseka naye abatamanyi nnyo nekiyaabo ne banjirirawo omubiri nsaba mukama akuteerewo akakka olise n'otusirunywa abakumanyi nga bakulese amuweerezeeyo sekugamba linda waliyo ekiseera katonda bw'alimiza amaliriza abantu sekugamba linda waliyo ekiseera katonda bw'alisesa sekugamba linda waliyo ekiseera katonda bw'alisesa angaliza jabano omutima omulungi ate sibuliwe bateekamu okomera jabano omutima omubi zabasinga kubenayamba bwe nali mu buzibu ate baseka naye abatamanyi nga nekiryawo bebanjirawo saba mukama akuteerewo akakka olise n'otusirunywa abakumanyi nga bakulise amuweerezeeyo sekugamba linda waliyo ekiseera sekugamba linda waliyo ekiseera katonda bw'aliyisa sekugamba linda waliyo ekiseera katonda bw'aliyisa linda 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 sekugamba linda waliyo ekiseera katonda bw'aliyisa linda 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 sekugamba linda waliyo ekiseera katonda bw'aliyisa saba mukama akuteerewo akakka olise n'okusirunywa abakumanyi nga bakwiye amuweerezeeyo sekugamba linda waliyo ekiseera katonda bw'aliyisa kadebe wali otya bakize linda waliyo ekiseera kitono nnyo katonda bw'aliyisa kadebe wali otya bakize linda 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 katonda bw'aliyisa linda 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 katonda bw'aliyisa katonda bw'aliyisa sekugamba linda waliyo ekiseera katonda bw'aliyisa saba mukama akuteerewo akakka linda waliyo ekiseera katonda bw'aliyisa linda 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 katonda bw'aliyisa sekugamba linda abantu bakyajja bagesegeza okuganya linda linda kugambe linda linda seera kitono nnyo kadebe wali otya bakize linda seera kitono nnyo kadebe wali otya bakize linda omanyi music ndagala kati omuntu aba akyazinamu ng'asikusi osooka n'omuleka n'asanyuka nakkakana aba n'ensonga ze weewaawo kana omuleka n'owanvuye nemu ku luyimba muli naawona webale nnyo wegala okujja
chokana alingirizo sasina bakolobe koye choka una balina bamunya balabene susetuji ezibike mudibendo abamote nabakumama tabano kula nabochekisena okeyanga taliwo tebakutisa mwana wange oyinza kusanyusa buyongo omukyali bali okubadda Ssemujju-Ensonga mtaya otunze nzikimusanyusa kyakula abamalobute abakuma abatabanukula nabokya ebiseera okugeyanga ataliwo tebakutiisa mwana wange noyinza kusanyusa buli omu omukyali baali okubadda byolekyayo Nkujukiza gwe mulungi atulaba nti tuli ku Farukwa Sons batunda ebintu ebikozesebwa mu nyumba byonna. Oyagala bibajje bitanda dining, oyagala ntebe nnungi za class ziliko, oyagala wardrobes ez'omulembe, oba oyagala duvet bed covers ez'omulembe, oyagala kibitanda bine bitagwamu bitagombe bitalumya mugongo byonna. Farukwa Sons basangwa kibuye ku Ntebe Road bali opposite ne Petroske okumpi ne Keti Motors. Genda obakubire kusima namba za simu ziri wansawo, yogerako nabo. Jango lambule, jango gule. Amanyi nze Nsuuga Mustafa,
nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okw'enjawulo. So olwaleero tuli wano eno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera. Wano eno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Munnayuganda omulimi n'omulunzi atunda ebikozesebwa mu kulima n'okulonda buno obubaka bubwo anti bannaffe aba Afro-Canada Business Initiative wamu ne Global Events Canada bakuteereddewo omwoleso ogutuumiddwa Agri-Business Canada International Expo 2024 awo ku Queensburg Convention Center okuva ng'ennaku z'omwezi 10 okutuuka nga 11 August 2024. Mugenda kubamu okwolesa ebikwata ku bulimi n'omulunzi eby'enjawulo, emisomo egy'enjawulo, okuyigiriza okukozesa ebyuma bikalimagezi mu kulima n'okulunda, engeri y'okugaziyaamu akataleko emitala w'amayanja wamu n'engeri y'okufuna zi international loans. Okwewandiisa n'okumanya ebisingawo genda ku website yaabwe eya www.afrocanada.net oba bakubire ku ssimu ezo